okubatenga etambula ye mukyala gwe bayita Judith babirye. Bwe njogera erinnya Judith babirye nkakasa nti buli omu yali amuwuliddeko. Bw'oba tomuwuliranga ku kale wamuwulirako nti yaliko omubaka wa paliamenti ow'ebuyikwe. Naye ng'okusingira ddala mwamumanyira mu kuyimba, omukyala ono yasobodde okubatenga avuddeyo katambi ku YouTube olunaku lwajjo. Nasobola okubatenga yeetondera eggwanga lyonna n'ensi yonna olw'ebyo byonna byasobola okubatenga akola okubba. Banange Judith babirye oba mbitandikirewa. Judith babirye yetonze. Yeetondedde eggwanga lyonna abamwagala abawuliriza music we basobodde okubatenga abeetondedde bonna. Judith babirye wakati mu nyiike gyasobodde okubatenga ayitamu. Ogesebwa kubadde kungi nnyo obadde omugobera ku social media handles z'omukyalo ono abadde ali mu mbeera yagezesebwa. Abadde mu depression ey'enjawulo ennyo ng'ebimu abiwandiika buwandiisi olw'olumu ng'agendako ne mu studio n'akola ennyimba naye ng'ekibadde kimuli ku mutima ebyo byonna ebyaliwo omwaggwa 2018 abajjukira obulungi 2018 omukyala gwe bayita Judith babirye nga teweerabidde omwaka gwali gwa 2016 yayingira paliamenti ne Bobi Wine yaliyo be bamu ku bannabitone abaaliyo katolu bwama bonna basobola okubatenga baaliyo obudde obwo. Judith babirye naye olw'ettutumu yasobola okubatenga ayingira paliamenti wabula ettutumu lye ettutumu binnyo wano ogenda okulabira nti ettutumu bw'oba tolisobodde kubatenga olifuga. Judith babirye yalisobodde okubatenga limutuusiza wano okwetonda. Judith babirye nno bw'ayingira paliamenti yasobola okubatenga agwa mukwano n'omukulu gwe bayita Paulo Sebulime Saalongo oyo nno muvuzi wa nnyonyi pilot mulamba gwe yasobola okubatenga akugukamu akalulu aka 221 baakamukuba n'agweri omukulu oyo. Kati mu 2016 nga bali mu paliamenti byonna byasobola okubatenga bitambula nga Paulo Musokeye wabuyikwe North ate nga omukyala Judith babirye obuyikwe district nga teweerabidde omukyala ono yazalibwa 1977 era yina baawe gwe bayitanga Samweri bamuyita Samwiri Niwo abamujjukira obulungi. Samwiri Niwo ndowooza mwaka gwali gwa 2005 omukyala ono Judith babirye yagwa mukwano n'omukulu Samwiri Niwo era 2006 ne bafuna omwana ow'obuwala bamuyita Mulungi Nana ye mwana we gwamuyinamu omukulu oyo. 2009 ne bafuna obutakkaanya. Judith babirye agamba nti omukulu ono yali amutimpula emiggo nga amusuzanga ekyokuttale nga n'emirimu gy'omu maka tagituukiriza bulungi awo nno kwe kugamba nti kansibemu ebyange. 2009 n'avaayo okuvaawo paka 2017 yasobola okubatenga ateekayo divorce papers. Awo nno we yawulira divorce papers we zaagenderayo olw'embeera nti 2016 ng'ali mu paliamenti yagwa mu mukwano n'omukulu Paulo Sebulime. Abajjukira obulungi ndowooza mujjukira emboozi omukyala gwe bayita Naalongo Lukiya yavaayo n'awooninga n'agamba Judith babirye lwaki tova ku mwami wange era nsaasira abakyala bw'oba oli mukyala nga gy'oli sooka olabire ku Judith babirye ate nkujjukiza naawe anoonya ettutumu nga tosobola kufuga ttutumu lyo. Judith babirye byamutuusaayo yali muyimbi wa gospel w'amaanyi nnyo ettutumu n'alikola ennyimba zonna naye yatuuka mu paliamenti tukakasa nti ettutumu lyamuwanika akadde kano abasiraamu bagiyita tauba okwetonda. Judith babirye yetonze naye bino byaliwo omukyala Judith babirye 2018 wano ng'akakasa embaga wulira weralikira omusayi tugenda kunyimunguza tugongere okutabuka kwegamba kibe aya basi lumyaleye kumizano beyo atubaneze siwe ngambye bwekyo nkyo byogera lunaku lulwo naye mu lujjudde lw'abangi Pawulo nasuubiza Mukama okwagala paka lubeerera. Haleluya Koote nina okuddayo naawe mu ggulu nga tuwezezza emyaka 82 n'omusomo. Amina. Nzogipapizza gyenyongere ku ttama wala kali akasoose wano. Era ebyabapayiroti biba byabapayiroti. Taata nzikiriza nzikakkane kubanga nzizenga omutima gujjudde omuliro nga nnina tuli ebigambo ebyo omulenzi ono njagala kutegeeza kyenkuba ketonye akasana kakaake mu bugagga mu bwavu mu kibuyaga mu nkuba mu ttuntu Pawulo ngenda kwagala basi ababijjukira obulungi nkakasa nti obijjukidde obanga oli mukyala nga wali wakozeeko okulayira bwe kutyo. Judith babirye 2018
yagamba ajja kumala emyaka 82 mu bulungi mbubi. Judith Babirye avuddeyo ne yeetonda olw'okubba omusajja. Ulira yeetonda. Taata omulungi mu linnya lya Kristo Yesu omwana Katonda omulamu, nzija mu maaso g'akawungeezi kano akaleero nga bwe kyampandiikibwako mu muzingo gw'empapula kitange, nzizeeyo okukola okwagala kwo. Bayibuli eyogera kabaka wa bakabaka nti mujje ku nnamulondo ey'ekisa mufune okusaasira, mufune ekisa okubayisa mu kaseera akazibu. Nange bwentyo kitange nzize ku nnamulondo oyo ekisa akawungeezi kano akaleero nga nzize okukola okwagala kwo ayi Mukama nga bwe wandagira okikola Mukama. Taata nange nzize Mukama wange nzikiriziganya n'amaloboozi gonna agogera ku lwanga akaseera kano mu kooti y'eggulu. Ayi kitange omuyinza w'ebintu byonna, sirisa oyo omulyolyome sitani ayimira mu kooti y'eggulu bwe kaseera n'akomerera abaana ba Katonda. Omusaayi gw'endiga ogwogera ebirungi ku bulamu bwange Taata leka gunjogerere. Yesu Kristo omulokozi wange leka njogerere. Katonda wange Taata wange yantonda njogerera. Ayi kabaka wa bakabaka omuyinza w'ebintu byonna mu mikono gy'omwengwa yegwe yatandika obulamu bwange era yegwe abumaliriza. Wagamba Ibulayimu jjajjaffe nti tunuulira olwazi mwe watemebwa, nange ntunuulidde ggwe ayi kitange. Aya bath omukyala Judith Babirye Paulo Pojo Bukafero yagamba nti kati awonenya sitani. Oyinza okwebuuza sitani yakusangawo okukola ki? Judith Babirye wuuno nga yeetonda. Mu Bayisiraamu bagiyita tauba, kwetonda. Yeetonze asinziira Canada gy'ali. Yayingira obufumbo obutaali bubwe obwa Nnaalongo Lukiya. Yamugamba kyoliraba ojja kiraba myaka 2. Gobanga oli mukyala wayingira obufumbo obutali bubwo walyetereza naawe n'okola ng'ono. Gwali eyandaba kusaba ogambe nti amiina. Gamba amiina nange. Ndeeta okulamusa okuva ku River Jordan Ministries wano mu Canada. Akaseera kano wenkoledde vidiyo eno era nga mbatuusaako okulamusa okuva eri famire yange. Olwaleero nziza okukola omulimu gwe mmaze akaseera nga neetegekera era nga nnindirira. Nzikiriza nti leero lwe lunaku Katonda lwategese era lunaku lwampadde okikola. Ennaku z'omwezi zaali ndowooza nnaku z'omwezi 2 omwezi ogw'Okumi-18 2018 n'enfumbirwa mu bufumbo obwokubiri. Naye akaseera kayitawo katono Mukama Katonda mu kwagala ku kungi ne mu kuteesa kwe n'anfulumya eggwanga lya Uganda n'andeeta mu ggwanga gye yanteeka. Mu kaseera kano ke mbadde nga ndi naye nfunye akaseera ke sifunangako wansi w'enjuba katyanga nzaalibwa, akaseera ak'okusaba, akaseera ak'okumunoonya, akaseera ak'okumuwuliriza. Taata n'ayogera nange, Taata n'annuŋŋamya, Taata n'anjigiriza era mbulidde bingi nnyo ku bikwatagana ku lugendo lwange olw'omu maaso. Era n'aŋŋamba nga sinnaba kweyongerayo mu lugendo luli mu maaso olw'emirimu emingi gyampadde, antumye nzije gye muli mbeetondere olw'ensobi gye nakola. Namala okutereeza ensonga zange naye ayagala nammwe nzije gye muli mbeetondere. Aya basi abajjukira enteekateeka ey'omukyala gwe bayita Lukiya Nnaalongo, Judith Babirye avuddeyo okwetonda olw'okubba omusajja. Bino si byange. Abajjukira mu mbaga 2018 Nnaalongo yavaayo n'amuwooninga n'amugamba Judith Babirye, wulira, oli mukyala muzadde, oli mukyala munnange, oli mukyala mulokole. Judith Babirye nkulabula, va ku mwami wange, nkwegayiridde nnyo ne ssekwegayirira yenna. Ensonga zatambula bwe zityo. Judith Babirye n'awaga mu maanyi ag'amaanyi. Judith Babirye bino yabyogera ku mbaga, wulira. Nti ogenze n'oyimba oluyimba lulumutanula. Omusajja tulekeraawo okumenya abakyala obwenzi nga teffe tubakwana. Ebisoko nkakase. Ebizibu by'empiseemu singa olwaliro siwa. Ate nkulabye weba n'ejinza nsobola. Yesu alina waaka naye bebi alina waaka. Omukolo guno nno saagukwese ne nazudde ng'ensawo yange nnafu nasobola kuliisa bantu bonna abanjagala. Aya basi Judith Babirye yatulimba. Omukolo ne security yali tight nnyo.
wuno akyetonda omukyala. Nsooka okwetonda eri omubiri gwa Yesu Kristo mu Uganda ne mu nsi yonna omubiri gwa Kristo Yesu gye gusaasaanidde. Neetonda olw'obufumbo buno obwokubiri bwe nayingiramu si kituufu kye nakola. Neetondera eggwanga Uganda, nsaba kunsonyiwa. Neetondera abakkiriza bonna, abaakosebwa, abanyigirizibwa n'abantu bonna abaagala babirye, abaagala ennyimba zange, abaayisibwa bubi olw'ekintu kye nakola, mbasaba munsonyiwe. Neetondera abaana abato, abandaba ng'ekyokulabirako, abaana bato abagamba nti nze bwe nkula njagala kuyimba nga babirye Judith. Mbeetondera abaana, ekintu kye nakola si kituufu, temukikolanga, nakola kikyamu era kyekindeese olwaleero. Mbasaba munsonyiwe, buli omu nsaba onsonyiwe. Bw'abagambye abategeezezza yakola kikyamu. Abaana bato abali Judith babirye yagenda mu bufumbo obulala, yabba omusajja atali wuwe. Kwe kwetonda kwakutegeeza gwawuliriza. Omwami oba omukyala gw'olina wuwo oba. Judith babirye bimutuusiza n'okudduka mu ggwanga Uganda. Wuno yeetondera Nnaalongo Lukiya. Nnaalongo yamutegeeza ebigambo n'amugamba oli babirye ato Ssaalongo oyo abeera taatawo. Nnaalongo yabimugamba bibino tubiina. Asubiremu asuze bulungi. Banaye ntuusa okulabula kwange eri omukyala Judith babirye nti byendaba mawulire kansuubire si bituufu kubanga oyo omwami gwagamba nti agenda kwanjula, mwami Sebulime Paulo Musoke. Oyo omwami alina omukyala n'abaana 3 ate oyo omwami Ssaalongo era nze mukyala we, nze kamwa kwogera. Judith babirye oyo omwami taatawo abeera nga taatawo, in fact taatawo kubanga oyo omwami alina abalongo, nange tulina abaana 3. Nkwegayiridde Judith babirye toyingirira famire yange. Oli mukyala nga nze ate oli mukyala muzadde, oba obadde tokimanyi. Judith babirye nkulabudde, nkwegayiridde Judith babirye, va ku famire yange, va ku famire yange Judith babirye. Mbadde n'omwami wange oyo emyaka 10 gitubadde naye. Tulina abaana, we are so happy, I'm not complaining. Naye Judith babirye bw'oba oyingiridde obufumbo bwange, Judith babirye nkwegayiridde, oba obadde tokimanyi. Aya basi. Judith babirye wuno nga yeetondera Nnaalongo yayogera ebyo byatawulira mu 2018. Ogenda kumbuuliriza lwaki Judith babirye avuddeyo akadde kano okwetonda. Era nga kikulu nnyo neetondera omukyala Lukiya Ntale. Nkusaba onsaasire, onsonyiwe ensobi gye nakola. Nsaba Mukama Katonda akuwa omutima ogusonyiwa. Sisobola kukaka kubanga okusonyiwa kitwala akaseera, ate sisobola kusuubira nti ogenda kunsonyiwa mbagirawo, kitwala akaseera. Naye nsaba Katonda akuwa ekisa mu mutima gwo onsonyiwe. Njagala n'ateera okutuusa okwebaza eri buli muntu yenna anjagadde nga bwendi, anjagadde n'ensobi zange, anjagadde n'obulungi bwonna, anjagadde nga bwendi. Weebale nnyo kunjagala, tekisangika. Mukama akikubalire. Ekisembayo njagala nnyo okwebaza nnyo emirundi ekitabalika abantu mwenna abansabidde mu kaseera k'empiseemu konna, abantu bonna badde nga basabira ministry yange, naye ate naddala abayongeramu ennyo amaanyi okuva obufumbo buno obwokubiri bwatandika. Mbeebaza nnyo bala okunsabira kubanga mmanyinza okutuuka wano bwentuuse n'okubeera omulamu kibadde kisa kya Katonda akozesezza ggwe. Bayibuli egamba nti Katonda yatunula mu kituli alabe nti waliwo ayimiridde, yatunula mu nsi yonna alabe waliwo ayimiridde mu kituli. Katonda ataasa ensi n'abula. Kitegeeza singa saali nabayimiridde mu kituli okunsabira nga nange bwe nsaba osanga sanitaasiddwa okutuuka na bulamu buno bwe nnina. Aya basi. Era Bayibuli abajjukira omulembe gwa Nuuwa waliwo abayimbi abagendera mu mbeera eyo. Judith babirye bangi bamwagala, abayimbi bangi bagenze. Akadde kana abayimbi abameruse tulinamu Baliya mu voice bazze, Barawuma Pinki n'abayimbi ab'enjawulo. Kati guno mulembe kyasa kipya, mulembe gw'abayimbi bapya. Omulembe gwa Nuuwa gwatwala abayimbi. Judith babirye naye kyannaku mwe yagendera mu mbeera ebyo yasobola okuba ate ng'akola ettutumu lyamutuusaawo. Gwe yeetondera yamugamba bino luli
Tweralikira omusayi tugenda kunyimunguza twongere okutabuka kwegamba kibe aya basi. Lumya n'eyefumbiza anobeyo. Atubaneze siwe ngambye bwekyo dda. Kyeyogera lunaku lulo. Naye mu lujjudde lw'abangi. Pawulo nasuubiza Mukama okwagala paka lubeerera. Aya basi. 2:18 olowooza giri myaka emeka? Tozanyira mu bufumbo bw'omuntu yenna. Judith babirye wuuno agamba nti akyali mulamu Katonda amuwadde obulamu naye asaba Nnaalongo asula alogootana oba yamusindikira ki naye agamba obulamu bukyaliwo naye yeetonze. Ndi mulamu kubanga Mukama Katonda awulidde essaala zaffe, awulidde essaala zammwe. Mukwano weebale kunsabira, weebale kusiiba, weebale kunoonya Katonda, weebale kusula mu mpewo, weebale kusiiba njala, weebale kusula wansi, weebale kusula ku kakeeka, weebale byonna byokoze okulaba nti Babirye Judith addamu okutereera ku lugendo luno olw'obulokozi. Mukama Katonda akikubalire. Nsigadde Judith Babirye, mbaagala nnyo, Mukama abankuumire. Aya basi. Ye Judith Babirye oyo gwe kutegeezezaako kati gw'obanga gy'oli eyo okola ekikyamu ng'ate ekituufu okimanyi. Waliwo gwe mpulirayo pasita yagamba nti yagenda mu bufumbo obwokubiri. Judith Babirye ekyamutikka gye bayita feemu oba ettutumu. Abayimbi oyinza okuyingira ogamba nti nze akikuba naye olina okumanya omuyimbi ettutumu lino ng'okoze ensobi. Abawagizi bwe tufiirwa naawe ofiirwa. Judith Babirye ekisooka yafiirwa nga ye musicale abaali bamwesiga ekyo kye yasobola okuba ate ng'akola. Naffe abawagizi babasinga oba oli awo naye ng'okwetondako kubaddewo. Abayimbi bangi nnyo olina okukimanya ettutumu lyonna ly'oba otuuseeko oba olinako waliwo ba stakeholder abakirimu ekintu ekyo abavunanyizibwa ku bulamu bwo. Judith Babirye teyakimanya, abantu bamuwabula n'agaana obiwulira. Kati gobanga oli muyimbi ensonga zeezo. Omukulu Sebulime yagamba atya ku mukolo? Sebulime yaddayo dda. Amayinze mukyala we namukwana nkola manda kati tuli myaka 3 naye kati ennaku nali nkola manda obudde obwe sinaba kutandika kukola bibumira. Kati ennaku ezo nabo njagala okukolera simu yange tekuli sente mulampako kusi ampa mala okukubira oli ganiganda beerinnya enseebinga mu linnya. Omuwulidde yaddayo dde wa Nnaalongo gwe kutegeezaako omukyalo Judith Babirye. 2:16 omwogezi wa Parliament omukulu wa Mr. Chris Obole yavaayo n'ategeeza nti omukyalo oyo yali ku liivu. Ne bategeeza Judith Babirye nga beebuuza mu Parliament nga talabikayo wadde talabikayo. Ebyavaamu ze ensonga ezo paka akadde kano yaddukira Canada. Baamutegako n'obutwa ye bw'ategeeza. N'engendo nga yagitandika mu senior 2 ku Ndejje Secondary School yabakolerayo oluyimba lw'essomero yiganga n'asomerayo era yabakolerayo oluyimba lw'essomero. 2 yakubira akayimba Yesu beera nange n'awangula Palm Awards 2 paka akadde kano ye mukyalo oyo yeetonze bw'obeera ggwe. Judith Babirye kyakoze akadde kano olowooza kiki? Ategedde ensobi ye. Aya basi akikoze leeti oba tewabaawo kukeerewa naye Nnaalongo ye anaagamba atya? Ozanyiranga ku bufumbo obulala obutali bwa Nnaalongo onaawulira.